Jukira dada. Njagala kutuusa ebigambo byange eri mwabategeera bye twogera. Kubanga sijja betondera nnyo. Eriyo baba sirunga ne bono simala w'omwaka ng'oyogera. Tajja kubitegeera. Abalabe baffe aba Spike TV Uganda mbaniriza nnyo olunaku olwaleero mwebale kubanga mukyekuumiddeko nnyo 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 n'amaanyi era mbajjukiza nti subscribe, like, share, comment era mwongere ddala okutuwagira mu ngeri emu oba endala. Ntera okubaletera abantu ab'enjawulo era ng'olunaku olwaleero ndese omwami gwe bayita Kisakyamukama Yiga. Era ng'omwami ono yawanze ebigambo eby'omuliro eri abantu ffe abamu ku betutya. Era njagala kujja leero tumubuuze ebigambo bino obusungu bwaki. Amaanyi gavaawa. Ye yaani mwami Yiga. Saba abatulaba mwenna nze Kisakyamukama Yiga nga nze mukwanaganya emirimu gya pulezidenti mba mubreza bonna mu Buganda. Ate era nze ssentebe wa Gomba district w'abavubuka. Byonna byemuwulidde byange era nze mbyogera tewali tabu sibyejjusa ndi musajja muganda ndi muzirangabye waffe Gomba obujajja bwonna obuvuna obukobona ndiwe Gomba ddala byonna teri Buganda bwawawo n'ebirala naye nga ffe abaana bannambe tunyiiga nnyo ate kubanga tulaba kadde baffe abandi badde oluusi nga batuyamba naye ng'obalaba obalabye nnyo Buganda nga yenyigidde nnyo mubyobufuzi katulaba tubuuza Buganda eragawa yafuse politiko yagala kubira ne president yewayo storage tuna bagenda nyo twakula byengo wando omuliro naddala watagetinze nnyo kati kiro wa Buganda buzibu kidala bwoina nayo is it personal oba nsonga za government zine nsonga seza Museveni na Kabaka ate zine nsonga seza chifire na Buganda zine nsonga za fega bana bana obo kubanti nange numwa nzo mukwaso ndetafali mu masengere emitwalo jange 14 nitusonda masengere nifura nje chakwe munyisiza nyo gena mu masengere njerere mugende mu abama buli mutorongo abapangisa baduse kubanga apangisa kizimbe lumu akoleremu apangisa buwanana kezo suroza twali tusimba kwa Kabaka ate bwa maro kuvawo amazi agasasula unity ya wafu nga tujasula singi bisatu oyo abulange ya lukaga unity ya masanyalaze webanga bajikola dabo katulwale obo banga okuobo pangisiza loom okukolera mu business yo masengere atenga bwomala osasula wo parkinga buli lunaku 13 no buli sawa bo parkinga mu kuva kusawa bilo kutoka kusawa 11 kitegezo kusasula mtu abumwe 13 kitegezo ngana kwade mitwala 15 ojiteke ku parking okwade mitwala 15 ojiteke ku mazi okwade mitwala omutima gwo Maigache mbabuli ante mkuru wafe, chitufu. Katikiro wa Buganda, maneso nga zobu wakabaka. Omukuba maneso nga zobu wakabaka. Katikiro wakabaka watali. Na iwa abanga atandisa okufuka broker. Ezo nzibabuli ila tezigenda kubwa kuzimba wakabaka. Atubuli ila account weziraga. Echo chimu. Mubade mwishima yente, Charles Peter Maiga. Aina account yezeze zikola foundation. Ezize. Simanya namurondo foundation. Ebi ya wakabaka. Dada bi ya wakabaka. Ezo zikola BBA. Aba banobo naba NTV banaba Airtel bemulaba basasula obulango badukanye mpira jama sanza ebyo bibye soka tulwa lero runo bomulaba ngagamba kakati mulonde mugende mu mwanyi mujje mweyengedde embisi mujireke ataba tawuli anyo bwa Kabaka mubagobe tanaba kufuna magezi galowoza nti obwa Kabaka okubana amanyi kwanga bina president wa amanyi aga magezi tanagafuna mutwe ndikubanga singa president abeda chukutululo na isa mubwa Kabaka amaso na butepupe ilao na iwa balo zanti we are going to praise saba sanja Kabaka than president Museveni no na imi manyinti president Museveni ayino bukulo buwe elani Kabaka ayino bukulo buwe techisubwa kakubanga abona bawe buwe chitibwa mungeri ya buwe enja ulo tomu kwa naganya we mini mojobu wa Kabaka buwavayo na ya ura Fabaganda feba basukuruba nambi kuwenza kugama ndi mwagizo president ofisi yangu mulaba nze nganze politically sikola mirimo jabu akabaka ni waba wechi etagiso kuyambako bwa Kabaka nzijanga omuntu ngomusajja omuganda ddala ningamba kanyambeko ne katate mukuru wa fiye bwa avayo na kuba president kwanga nabira politiko Kabaka yandi badde era buchanga Maiga avayo nawe bula Museveni tiyetondanga era fa baganda baogera Museveni kubanga Museveni tumwebazako kuma Kabaka Abaganda bayine enkwe era singa Kabaka oyita ina majina bimukuma n'ebirala
nga Museveni takuma kabaka singa bamutadda naye olwokuba Museveni ffe tumwebalizaako awadde obwakabaka ekitiibwa n'asobola okukuuma baffe n'asobola omuwa buli kimu ekyetaagisa amataka agazzaiba mayiga bagatunze batadde emisolo egitaaliwo ettaka ly'obwakabaka teryasoloozebwanga misolo kubanga ero lyali lyaffe lya bazzukulu naye olwaliyo bwobanga mayiga olwabanga woyita okkuba ekituli kubanga mayiga yafuuka bulooka ekyo nkibabula tuli wano obwakabaka butusajjayo nga mayiga bulooka why nti kati olwaleero kkiriza gaana obwakabaka tebukyalimu bwannono ennono zaava wuno obuwangwa byafuuka byansiokyokogera kyenjogera nkimanyi singa katikkiro kuba katikkira bakabaka asaidi yakuma namunonde asaidi sitabakabaka direct amala ensonga zobwati naye bwabanga asobola okuyingira ebyobufuzi direct ngaomunayuganda okuvaayo nayogera ye bwakiraba oloza lwaki musebeta makabaka woloza bwombi ani asobola okukkiriza omwagenda essaawa eno ani abaganda baliyimba woloza Museveni bwakeereta n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka muwenda mutebi of course Museveni aba akitya naye kubanga amanyi wali abamuwagira nga baagala nnyo kabaka nganze naye bw'ovaayo n'oleeta olutalo ku Museveni alimu najja bufuzi so siyo ye takuuma nnono ennono zikuumibwa Ssaabasajja Kabaka naye amuyambako mukuuma ye avudde agenze mu layini y'ebyobufuzi aba akyali oba otwawudde yawudde era nze n'oluguudo oluyingira mayiga waabira saagala natunulako kubanga ffe ng'omukwano gw'obwakabaka tegukyaliwo yandiisa abantu bonna omutuufu bw'agamba nti bazzukulu bange abaagadde okugenda mu byobufuzi n'ababuulira ebigambo ebikuuma emirembe ekyo twandikikkaanyiza naye bw'ogamba nti mugende munoge emmwanyi mujjemu eyengedde ez'embisi ezitawulira bwakabaka muzigobe n'oyogera direct Museveni n'omufuula emmwanyi embisi oyo mayiga eyakafuna jowa n'obusiru bwalina ne Museveni yamukuuma nze ekyo obukakafu obugamba nti YIGA yatunda ettaka oba osanga nga obwakabaka bwe bwalitunda naye nga ogamba ddala nti Katikkiro yakikola abatamanyi byafaayo obwakabaka tebwatunanga ttaka bwagabanga gabe nanga akugamba nze omu kubasasula omusolo ku ttaka ly'obwakabaka olwo nebwoba mulwango nebwoba mukiga ekitegezo osobola okukola ki okusasula Pulezidenti Museveni yali akuumye ebyapa ebyo okusinziira ku nnono bwe zoogera bo ne babifuula politiko kubanga singa tebazza byapa ettaka teryanditundiddwa olwayo bagenda kunenya Museveni tayambyeko kukuuma bwakabaka naye ng'ekyamazima kiri nti abakulu bano bafuuse babbulooka lwaki njagala mugende mu mbuga z'amagombolola ettaka lyonna balitunze gende waffe Gomba bw'oba oyagala nja kubawa amafuta mujje Goma mbalage ettaka abaana abazzukulu bannambe beeyagaliranga batunzebwa abantu bazibyo mayumba kati bwabanga kabaka kubanga gw'ogambira ddala nti Katikkiro ate Katikkiro tukimanyi nti si yayogera ekyenkomeredde ffe tosobola kuteeka kabaka nze ng'omusajja omuganda sobola kuteeka kabaka ku nninga mayiga ave yategeeza obuganda ettaka lya kabaka liweddewo litya bino byalima nti gavumenti ya Museveni tutte balimba alitunze yaaveeyo temuli bamawule temuli mu kamera temundaba yaaveeyo abuulira abaganda ffe ettaka lyaffe lirazeewa era njagala mutunonyerezemu ababyokwerina mu bwakabaka mutunulire waliwo akawunti eziweranga nnya bino etwogera muffe nga bannabyabufuzi mugamba nti bano bannabyabufuzi waliwo akawunti eziweranga ssatu bwebanajja mu kyama tuzibalage zigendako ssente ngaezo zimanejinge bamayiga ne banne akakundi ke nga kabaka tazimanyi era emisolo egiyitiridde mu Buganda wano wano wewali ebyapa byebicupuli ani abigaba mubinoonye yabigaba kubanga Katikkiro yalina okunoonya ababigaba naye bannayuganda babiteeka ku Museveni mwana bye Buganda ennunda gye yalonze Ssebusiru bwa njoka butanyiniza obwakabaka bwa Buganda bw'amaanyi kuba Pulezidenti Museveni w'amaanyi era abayambye bakuuma nga bwegedde ku kyokulonda olowooza nti obwakatikkiro okubanga tasayinira na Pulezidenti Museveni oba tugambe gavumenti eriko olowooza kiyina engeri gye kyaffectinzemu obululu bwa NRM mu Kampala wano wakyaliwo abaganda ennyo abakajanja obaka mbayita abasirusiru abatategeera wayi yalowooza mayiga bwayogera eggwanga nga likomaawo naye lwetasobola munyumiza byakola ki obwakabaka bwakoze ekinene ennyo okutta obuwagizi bwa Museveni kubanga basirwazza abaana abato kugee mayiga akuuma eddamula nga yafuna ne sente biliyoni bibiri ebya Museveni nga muyozaayoza namwa n'emmotoka
Nagama mugende munoge mwanyi mbisi eyengedde. Mugende oro oroza Mayiga bwasituka naita Bobi Wine naita Museveni. Kubanga mwabadde mukira baba mawulire. Nga tuli mukalu wakati Mayiga yaisani Bobi Wine era namugamba ebigambo nagamba Obuganda mulonda abaana baffe abawulira ki obwakabaka. Museveni bwadda mwagala nnyo mwebaze nnyo kubanga akumi bwakabaka kubanga Mayiga mumanyi wana abadde musomesanga mwavu nnyo. Naye olwaleero Museveni yamuwana emmotoka namwana emmyoni bibiri nga mukulisa okukwata eddamula kubanga Museveni tasosola yabadde amuvuma kyere. Gw'olowooza Museveni asobola okujja n'ayogera bino bye njogera ffe tulina okumuddiramu ebyo kubanga bituluma kubanga ffe atuyambye okuva gye tuli. Abaganda twali tukomage okuleka nga twagatudde tukomage. So n'olw'ensonga eyo okwoga ebigambo bya Mayiga ffe era tunenya yaveeyo anyonyole kiki ekyamuyingiza ebyobufuzi kubanga ebino ebyobufuzi tebyabadde bya munyankole tebyadde bya munyalwa tebyadde bya mutoro byabadde bya ggwanga lyonna ye nga jajja mukulu waffe yabadde alina kusirika bw'aba ayise bazzukulu abamu abeetabye mu byobufuzi yandibadde ababuulira bigambo nagamba bannange temukole fujjo nayogere ku bigambo ebikumi emirembe naye nga talaze sayidi gyakola ki. So ne muyandibadde munyivu eri obwokulembeza obwa Pulezidenti Museveni yandibadde ajja direkiti ovuola abaffe naffe tutyamu ekitiibwa ekibwa kya Mayiga kyakomerwa yeyita Bobi Wine nitumulinda ayite Museveni nabula. Naye kati ogamba nti Mayiga yayise Bobi Wine nze bwe mba ndaba mu kulaba okwange ndaba Bobi Wine ayitika naye kati omukulembeze w'eggwanga osobola otya mu kati mu ntebe ngeyasobola atya okusobola kubanga bwabanga aganye okujja Pulezidenti Museveni ng'abuze twanditegedde amuseveni bamuyise era bamawulire batwanditegedde kaba katikkiro kubanga Museveni naye ali wano mu Buganda era erinnya lya Museveni twabula Kaguta Yoweri Museveni bubiza mu Buganda abeera Musinguzi abeera Luyombya ekyo kale tetujja kudda mu buwangwa kubanga ne Museveni alina obuwangwa bujava ate obuwangwa n'ennono byonna biri wamu n'olw'ensonga eyo nze ndowooza tagenda kwekwasa nti Museveni yabula wabula teyagadde musisinkana era aveeyo etonde agambe bakanda bange kubanga kino kitukubuulira tebiri kunzoza koza ndinzeka twabadde tutunulya wanu mugenda kutunula obufere bujjidde nnyo ku mulembe gwa Mayiga ekyo nkibabula tuli wansi kimenyamu bavumiriza nnyo Museveni bagezezaako okwataka eŋŋaŋŋeno babba bateeka mu nsawo zaabwe abo n'abafirimani kimamu bala babagaggawadde emmotoka bavuga Benz baba wanadidika neze kye nsaba olaba nze njogera bwe ndolooza bali bameka oza Museveni abadde tabalina buwagizi mu Buganda abadde abuyina. So n'olw'ensonga eyo mwaba amawulire mutuuse bye twogere ebituufu ffe tetugenda kutya kwogera. Nze mpagira kibiina kyenaali Mayiga awagira kibiina kye aveeyo atubule kibiina kyawagira nsaba oyogere ebigambo ebisembayo eri abaganda kubanga oli musajja muganda n'eryo abo abawagizi ba okusookera ddala njagala kutuusa ebigambo byange eri mwabategeera bye twogera kubanga sijja betondera nnyo eriyo baba sirunga nebo n'osimalawo omwaka ng'oyogera tajja kubitegeera wabula njagala kutuusa abavubuka abawagizi b'NRM bekyakosezza muveeyo mwogere amazima. So n'olw'ensonga eyo ebyo byonna ebyagenze obubi akalu kawedde tukomyewo emitima bino byonna tubyogera kuba tubadde n'obusungu naffe Museveni naye alina bayambye era Museveni alina bakutteko. So ffe abawagizi b'NRM tetujjagamba tetuleme kuweereza bwakabaka tujja kubuweereza era tujja kusigala nga tusobola okukwatibwako kabasajja kabaka n'okumanya nti yebeene era tukyali basajja baganda ekigenda tujjako kubeera baani baganda. So n'ebigambo ebyo mbebazizanya bamawulire mwebale kujja n'ebirala tunabirongerako tujja kwongera tukyali mu maaso okuwulira bantu yes naye ekira kyonna kye nsembyayo nti bano baganda baffe abali mu nnono baleke okugatta ebyobufuzi n'ebyobuwangwa bwaba Mayiga bwabawulira nga ayagala kubeera w'amaanyi mu byobufuzi afune akafo kamwe yeesimbewo ne bakubako Mayiga akalu agakatonda mu ggulu mu bulange bwenyini baleeta akalu Mayiga afuna olububiri ayinza okufuna akake n'amuvuga naye abasigadde bonna bali mu miranga ebintu bebabuliranga omusajja omuganda byenjogera bire bw'aba simunamateeka agende mu kkooti ategeke akalu mu Buganda kabaka tujja kuba tumuyisizaamu amaaso kuba yalonda naye batusonyiwe naye nga ategeke akalu mu Bulange Mmengo nga bamukubako akalu olukiiko lwennyini akakase nti Mayiga talina kalu mu Buganda. N'ebigambo by'omwami wo mubiwulidde Mr. Yiga omusajja muganda ddala era nga yabyeyogerera ebigambo ebyo byonna byonna era nze sigadde nze mbabazi ana mbagala nnyo temwerabira ku subscribing ku liking a share and comment mbagala nnyo mubeere bulungi.